kalamata wase kwewe wezumiro gano mata ate bata enjagala kumanya ntabalala wata nyumira kukuwa kyosabye inside nentikuwanga nze wendabye inside nyumira kukuwa kyosabye inside nentikuwanga nze wendabye inside mu program y'okwanjula n'embaga ku Sunday no saazigenda kubeera 10 mpaka emu nga tukutuusaako abagalana omukyala ye mukaka mu Black Beauty nga bamuyita Rema Nabumba bwe yabadde agenda n'omwami we amwagala ennyo omwami we ye mugagga w'omu Kampala bamuyita mwami Jjagwe Sulait wandabidde amamotoka ag'ebbeeyi agabaddewo buli muyimbi bamuleese decoration yadde mulungi namugamba bannange Rema nga nkwagala n'alyoka n'amusimba emmotoka nga mpyatuku. Oh my God, guli omukolo gwabadde mu class batubulidde n'ekyama kyabwe kibakumye nga bali bonna. Ate bwe tunavayo tujja kubeera nga tukutuusako embaga y'aba celebrity couple. Omwami ye Ssekirandas Dennis ate mukyala we ye Nalukwago Elizabeth bakubye embaga wali eri Makerere ne bakolera reception yawo side ze Nansana ate era ne banyuma. Byonna tusa mu programu y'okwanjula n'embaga ku Sunday no saazigenda kubeera 11 mpaka emu ku Delta TV tukole nange Sharita mazima wanvu bata wase kwewe wezumiro gano mata ate fata enjagala kumanya